2021, so that we can make our reply. So we pray, my Lord. Any objection to that? Yes, my Lord. We don't take the same Your Honor. My Lord, this application was filed and was acknowledged by His Kkoti, Your Honor, on the 18th day of January. And the same was served to the respondents. If I may say, Your Honor, the same, that the entire group of more than 40 people, Your Honor, before And since the state has already said that they are not yet ready, and they will come up with after perusing the whole file and be able to submit before this panel. We therefore grant them to go ahead, and in this case we adjourn to 8th of February 2021. The logo comes, the bottom must be on. Tubadde mu kkooti olwaleero okuwuliriza okusaba kw'okweyimirirwa okwa abantu 49 abaasibibwa ku misango wano court martial, era ng'okusaba okwo kuwuliddwa nga bwe tulabye wabaddewo abakungu b'ekibiina, abantu bano bonna abasaba kibeegattiramu ekya National Unity Platform, nga bonna beeyama okugamba nti bajja laba nga bakomawo mu kkooti eno paka omusango guwulirizibwa. Wabula ekitukubye ennaku nti ate oludda oluwaabi ate lugambye terulina budde bwanukula kusaba kuno, ate ng'abantu bano babadde mu mikono gyabwe okumala ennaku nga 32 olwaleero, ne lusaba kkooti ebaweyo wiiki emu okusobola okwanukula okusaba kwaffe okw'okweyimirirwa. Tukirabye nga kyannaku era kyennyamiza, kubanga abantu bano twandibadde tulaba nga baweebwa ensala oba kkooti ebayimbula oba negaana, naye kyandibadde tulaba nga kubanga okusaba kw'okweyimirira si kyamaanyi nnyo okukitwala wiiki endala, naye kkooti ekkirizigaza n'olwo olwabi nebawa wiiki endala eyo, era tusuubira nti nga 8 oba oli abo banaba bamaliriza byonna bye baagala n'okwanukula, era tusuubira nti kkooti ejja kuwa ensala esobola okuyimbula abantu bano okweyimirirwa. Tulabyemuko ku balwadde abalinga abalwadde kansa, embeera yaabwe teyonooneke nnyo mu wiikendi. Kituufu abantu bano bangi kuba tujjukira nti engeri gye baakwatibwa baatulugunyizibwa, bamala ennaku 5 nga tebanaleetebwa mu kkooti yonna, nga bali mu bifo abamu gye tutamanyi. Tukimanyi nti bukyanga bakwatibwa tebakkirizibwa nga kulaba baŋŋanda zaabwe wadde bannamateeka baabwe.
tubalabye nga abamu bawonyera era abamu betwogeddeko akatono bagambye nti bali mu mbeera kubanga oluusi prisons gye babeera tebaba na ddagala limala okusobola okulaba nga bajjanjaba ensonga ezo. Kyova olaba nga twali tusaba nti okusobola kuno kweyimirirwa kwandibadde kukolebwa mangu nnyo kubanga kitegeeza wiiki endala emu era abantu bano butafuna bujjanjabi bumala ate era nga n'ebyokulya n'ebyobujjanjabi ebirala nabyo tebimala. N'olwekyo kyennyamiza naye tulowooza nti oba oli awo nga 8 kkooti lwewadde banayimbulwa era tusabe nti banaba bakyali balamu okulaba nga bafuna obujjanjabi obutuufu. Kati ng'abantu abalina eŋŋanda, abalina abaana, abalina abazadde abali eno, we came with great expectations. Naye tebiggwaayo. Ekisingira ddala obukulu olunaku lwa leero, abaana bano mbalabye era ne njogerako nabo ne bankakasa nti bagumu. Mark my words, oba abali munda bagumu bwe batyo, abali ebweru mwe mulina okusinga okuguma ennyo kubanga mwe bwe mutaguma baba basibirwa bwereere tebibaamu nsonga. Nempunzika nti alina amagezi ategeere. Abali ebweru mugume nnyo nnyini ddala n'okusinga abali munda. One, Tulia Musima Geoffrey is my name. Today we came for the bail application of our colleagues, the 49 in numbers. We all know that between where they were arrested from, that was in prison in Masaka, to bring them here, most of them were tortured. 2, we also know that most of them are family members. Their family are still stranded out there because of their arrest and detention here. 3, we all know that because we came for the bail application, it is a constitutional right. And because this honorable court has the discretion to grant it, we expected the same to be done today. It's unfortunate that our colleagues were not, one, given an opportunity to proceed with the bail application. The state or the prosecutor came up and stated that they were not ready to continue with the proceedings today because they need to file a reply. Of course, their reasoning comes in the sense that we served them late. It's unfortunate that it's not us who served them late. It is this honorable court, upon serving us, they also served them, meaning that they had ample time since the 18th day of January till now. However, court has granted their adjournment until early next week so that we can come back and we hear or we proceed with the bail application. On that day, we are expectant that our colleagues, 49 in numbers, will be released on bail. The health condition of some of them. One, we have, They make it to the next day. one, we have, and we have stated it on court record, that most of them were tortured. Now, it is one thing to state it, it's another thing to see it. Between me and you over there, we have witnessed it. Most of them cannot walk. The ladies cannot even sit well. The gentlemen cannot even speak. Now, that alone needs urgent medical attention. Unfortunately, when we presented it before court, we were not able to be given that. We are believing as the legal team that come that day, if there is no success, we shall proceed